Mbaniriza ku channel yange nate leero tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okubeera nga ofuna coconut milk oba coconut cream nga tokozesezza ka machine nga tokozesezza ako ka machine ke bakozesa okubeera nga you drill inside, so beera nga ofuna ki coconut bwotyo nga bw'okiraba. Kwezo zilayini esatu ze tulabye obeera nga oppositioninga wogenda okubeera nga omukuba okubeera nga openinga. Wano nga ndi wabweru nga ndi mu kubeera nga nkikuba ku kisenge kisobole okubeera nga like tufuna crack eyo ejje era making sure nti kwezo zilayini esatu wobeera nga oppositioninga n'obeera nga okuba coconut kino. Kisobola okutwalira kino emirundi ng'esatu ku etaano but making sure nti no tokikuba ku tiles kuba tiles ejja kwatika kibeera so hard eri gwabeera talina kali ka machine osobola okulaba nti already ka line kazzeewo. So kati wano coconut kibeera kiri ready era kati oba wabadde wayise ne kabawero obeera nga ojjamu amazzi agalimu ago. Amazzi gano osobola okubeera nga oganywa oba osobola okubeera nga nago era ogagatta mu coconut wo. Wano nga tuki openinze bwotyo nga bw'olaba. Then tweto tuzo tubaddemu because agamu gayiseeko wali eri nga ngezaako okubeera nga nkikuba. Then tandika okubeera nga ofuna akambe obeere nga akisalasalamu muli munda. Kino kikuyamba okubeera nti akambe kano ng'oli mu kubeera nga oggyamu this white pulp obeera nga okateeka eri naddala like eri ewatandikira ddala bwotyo nga bw'olaba gy'okasimba n'obeera nga like obinula kino ekyeru ne kijja nga kivaamu. Obeekinga sure nti no okikola carefully such that akambe tekakusala oba tekayitawo okubeera nga kakufumita. So kino kikole paka nga pulp yonna eno eya coconut ogiggyemu. Kino coconut osobola okubeera nga okirya bwe kityo nga bwe kiri ekyekyeru. Osobola okubeera nga era okikolera mu any other salad gy'oba osazeewo okubeera nga okola okusinziira gwe bw'oba ogyetaaze. Coconut ono tubeera nga tumuggyamu amata ne tumuggyamu cream ate era ne tubeera nga tumuggyamu oyo gwe tuyita desiccated oba shredded coconut abeera dried gwe tukozesa mu half cakes, mu mandaazi, mu cakes, mu cookies n'ebintu ebirala. So wano ng'oluvannyuma nga pulp eyo maze okubeera nga yonna ngijjamu osobola okubeera nga oggyako eyo skin ne kisigala nga kyeru kyonna but nasazeewo okubeera nga ngirekerako yonna mbeere nga like mbiteekeramu byonna but osobola okubeera nga if you have time ogenda okapiiringako then wano beera ng'osala mu pieces entonotono ezisobola okubeera nga like blender zijja kubeera nga zangu okubeera nga zibeera blended bulungi nnyo. Then wano mbeera nga ngatta mu bowl ne mbeera nga nteeka mu blender ne ngattamuko eglass 2 ez'amazzi. Nakozesezza mazzi mafumbe because nabadde njagala kubeera nga mukolamu juice nga bwe nzije mbalaga mu video zange awo. So meanwhile kusaba obeere nga onyambako okubeera nga channel yange ekula yeyaawo Ugandan Kitchen. Nkusaba obeere nga ojjaawo obeere nga osubscribinga okusubscribe button bw'onyigawo kiba kitegeeza omaze okusubscribinga. Ddamu onyigewo kaawo bakuleetere wano notification ojja onyige ku all awo kitegeeza nti nno omaze okutandinga all notifications zo era ojja kubeera nga obeera notified lwemba nga ntaddeyo video yonna ku YouTube. Nkusaba obeere nga you put a thumbs up ku video yonna gy'oba olabye ku channel yange nga bw'otyo bw'olabye kinyamba kino okubeera nga YouTube eteekayo video zange out there. Kinyamba eri omuntu yenna aba typinze Ugandan Kitchen video zange ne zibeera nga zireetebwa okusubscribinga kwa bwereere. Nkusaba obeere nga you subscribe, like, share and you also leave a comment below awo. You let me know what you think about my videos. So oluvannyuma nga tumaze okubeera nga blendinga bulungi nnyo everything is smooth nga bw'otyo bw'olaba obeera nga kati you strain oba nga osengejja n'obeera nga oggyamu amata then oyo residue beera nga togiyiwa. Osobola okubeera nga obidryinga bulungi nnyo n'obeera nga obigatta mu cake n'obeera nga obigatta mu cookies oba mu mandaazi. Kati wano mbeera nga ntandika okubeera nga separatinga coconut cream from coconut milk. Cream abeera thick abeera nga ali heavy ate era like abeera creamy, yes. Era bwe tubeera nga tumufreezinze tubeera nga tusobola okubeera nga tufuna coconut oil nga tumaze okubeera nga ate tuddamu okuba nga tumusaanuusa because osobola okubeera nga omucollectinga bw'otyo then n'obeera nga omutwala mu fridge n'omufreezinga bulungi nnyo
bw'avaayo nga yenna yeekutte bulungi n'obeera ng'omugatta mu paani yonna n'otandika okuba nga meltinga n'obeera nga ofuna coconut oil. So wano oluvannyuma ngenda masira ne ngiwamuko muno ku mazzi okwongera okubeera nga extractinga coconut yenna abeere ng'avaamu. Then wano obeera nga osigaza coconut milk gw'osobola okubeera ng'okozesa mu migaati. Ngenda kubeera nga mbalekera video ez'enjawulo mwe najja nga nkozesa coconut milk okutandikira ddala ku nva, okutandikira ddala ku kyennyanja nga tokozesezza butto but n'okozesa this coconut cream n'obeera ng'ofunye enva ennungi. Ono it is a plant-based milk era omuntu yenna atayagala kintu kya kusiika, omuntu yenna oba tukozesezza muzigo ayagala flavour ey'enjawulo mu mmere yo, ayagala oba mu nvaazo, coconut cream osobola okubeera ng'omukozesa. It is a plant-based milk nga bwe tulina almond milk, nga bwe tulina soy milk, bwe tulina cashewnut milk. So noono naye coconut agwa mu eyo category eri omuntu yenna atanywa mata, yono coconut gw'osobola okubeera nga okozesa okubeera nga ofuula emmere yo n'ebyokulya byo okubeera nga biri flavorful and tasty. Thanks for watching zino video mwenze nga nkozesa coconut mu video zange ez'enjawulo bw'otyo nga bulaba okutandikira ddala ku snacks daddies ezirimu coconut, okutandikira ddala ku muceere nga gwa coconut, okubeera nga okoza omugaati kati oli desiccated coconut wano namugatta mu mugaati, wano n'embeera ng'era oyo shredded coconut namugatta wano mu cupcakes, n'embeera nga namugatta wano mu bugaati. So osobola okubeera nga olaba ebintu eby'enjawulo mw'osobola okubeera nga coconut ono omukozesa mu cake, tumukozesa mu nva, tubeera nga tumukozesa. So nkusaba obeere nga osubscribinga ku channel yange tanaba kubeera nga osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Osobola okubeera nga omukozesa n'omusubstitutinga, instead of heavy cream n'obeera nga okozesa coconut cream, instead of milk agafa aga bulijjo n'obeera nga okozesa coconut milk oba any other plant-based milk eri omuntu atanywa mata nga bwe nti bwe nze nkola mu video zange. Until next time, thanks for watching, like, share, subscribe.